nti enkuba yatandise ng'eyokusaaga wabula gye byaggweredde ng'evuddemu n'omuzira ogwayonoonye buli kirime mu nnimiro zaabwe. Enjega eno yagudde ku kyalo Ssukka Luggo mu tawuni kkanso ye Kasanje era abatuuze we tubatuukiddeko bagamba tebamanyi kyakuzzaako kubanga ensimbi ze bakozesa okulima baziwula bwewozi. Ninayo ebijanjalo yiika bbiri ne mawogo omuzira abikubye n'abimalawo ndi mulooni nsaba buyambi abanyamba abaana tebagenda kusoma. Nina mabanja kwa mmanye mbele jitulimu katili mugwanga. Fenda fenda, bulichimu tulimira muzironi. Tetuina cha kusasuza zironi, abana wafete bagenda kusoma. Kubamo kubonone duwe bidime biyabwe kwe kulino mtuzali na yika nambe ye nyanya. Nganazo zayonone duwa, abamo kubatuze tebasigaza wa kwegi kaluba. Oluva nyumaruwa chibu ya gokusule nyumba zawe kutaka. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwa mu meeya wa Town Council y'e Kasanje Zinda Gaira Jonathan basabye buli eyawula abantu bano ensimbi okubakwatirwa ekisa nga babagumiikiriza balabe butya bwe basobola okusasula empola mpola oluvannyuma lw'okukosebwa enkuba eno. Abakakamu okubeera bazira kisa batunule embeera gye batuuseeko bwe bawoze ssente babakendeerezeeko ku bbanga baleme batawaanya mu kubabanja ssente babongere ekiseera ekyokuba banja ssente oba kyebadde batunuulire ebbanga bye badde balimiddemu ennyaanya zino baweewo omukisa badde balime sizoni endala singa gavumenti badde badduukiridde. Sentamu Moses yakusakidde eggulire lino Crack ATV amalindirire.